Bano bagamba nti omulimu guno gwa kitiibwa, naye abantu abatalina butendeke bumala bagwonoonye ekintu ekizibu ennyo okukyusa. Kaakano balabye bino biri bityo, kwe kusalawo okuleeta etteeka okwongera okunyweza omulimu guno. Nga bayita mu kibiina kyabwe ki Uganda Institute of Professional Engineers, bagenda kunnyikiza enkola ey'okuwandiika bammemba baabwe bonna mu ggwanga. Okusinziira ku ssentebe w'ekibiina kino Engineer Isaac Mutenyo, kino kigenda kubayamba okwegobako abatalina bukugu bumala mu mulimu guno n'okulongoosa erinnya n'ekifaananyi kyabwe. Buli mwaka, ba engineer abawera ddala bamaliriza emisomo gyabwe mu matendekero ag'enjawulo naye omuwendo gwe bawandiisa mutono ddala. Bano babadde mu musomo ogw'ennaku essatu wali ku kibuga Jinja mwe basaliddewo okunnyikiza enkola eno okuwa abantu empeereza ennungi. I mean, in terms of being an engineer, that an engineer is responsible for making decisions of an engineering nature. Those must be registered engineers. Okay? Ela bagamba nti mu nkola eno buli muntu alina okugezesebwa ku mulimu gwe era abo batasobola kumatiza kibiina bagenda kuggyibwako ebiwandiiko byabwe. Very sure the management and the board of UNRA knows that requirement of the law has to be satisfied, that the people who are going to be recruited under the new structure of UNRA. Mu bibuga byonna, galaji z'emmotoka nnyingi zirimu abantu abakanika, naye nga ku bano batono nnyo abalina obukugu mu mulimu guno.